The Buzz UG kwetuli omkutu The Buzz UG kwetuli na hii kansoke mbabuze kumwena okuvamu bitundu byegwanga ebyenja oluje musinzira okutugoberera kansubire bulichimu kitambula bulungi nafo wetuli okubatusako amawulire musobole kubanga mumanya bichi ebigenda maso mugwanga lya fe elya Uganda wabula amawulire getanse nago amawulire gakwata ku mwana mulenzi Kanale Mugume omuku ba journalist bafe abamanyi era akola ne kitongole kya Next Media wabula esawa zino Kanale Mugume ali mu London ali ku honeymoon ne mukazi we gwebaita Sasha Ferguson oluvannyuma lw'okukola embaga eyali eyamaanyi. Kanale Mugume yakola embaga eyali eyamaanyi Bannayuganda bisi abasinga Bannayuganda ne beewuunya nga beebuuza Kanale Mugume sente azijewa kubanga embaga yateekamu sente ezali embitirivu nnyo. Oluvannyuma lw'okukola embaga Kanale Mugume bagenda e London bafulayinga ne mukazi we ne basobola kubanga bagenda ku honeymoon era nga bwe mulaba ebifaananyi postinga nga bali babiri nga wana mukazi we agamba nti mukazi we yasinga ampraisinga mu buli kimu era agamba nti buli lwamulaba amulaba ng'omupya mu maaso ge kikulagirada nti omukwano gukula agamba nti yasinga ye nambeemu teri mulala era Kanale Mugume agamba nti singa kisoboka yandibadde Adamu namuproposingira agamba nti singa kisoboka yandibadde Adamu namuproposingira mujukira bulungi omwezi gwali gwakuna guno omwaka Kanale Mugume ya proposingira mukazi we namugamba nti yes era naye namu introducing ambazadde be wabula oluvannyuma ne bakola embaga eyali eyamaanyi Kanale Mugume ne mukazi we Sasha Ferguson ebakola embaga eyali eyamaanyi era Kanale Mugume yavaye natugamba nti banobera baba kyali bato ne bakula wamu nga bali mu relationship ne basobola kubanga bakimakinga ne bafumbiriganwa ne bafuka mwami na mukyala si kyangu enaku zino kubanga oyina girlfriend wo ne mukula ne musobola kubanga mukimakinga ne mukola ne family si kyangu kuba basinga ba endinga in tears namwe mubiraba ebiriwo kati wabula ekiriyo esawa zino omukwano gukula era Kanale Mugume apostinga nga kikula gradanti bano ba enjoyinga bacha enjoyinga bacha ali mu London ndoza kakati nebyo kudda ku mulimu babiyera bidde era Kanale Mugume agamba nti love ye inaterano kumusula eddalu omukazi amwagala naye amwagala buli omu ategera munne beraga love zo esonga bwesi obezitya ali kusaidia Kanale Mugume tuba wishingira birungi byokka basobola kubanga batambuza ekintu kyabwe kitambule bulungi naye nga bwekimanyi nti ba haters we bali era nabo tebabula mbaga manti nebwe bakola batya nebwe ba enjoyinga naye era kijja ku endinga in tears namwe katulinde byamwe wabinagwa bitya tukyaliwo wano ku The Buzz UG Amanya MC Morio UG gwatana baku subscribing ngenda kugamba nti subscribing onyigene kwa deka notification osobola kubanga ofuna update season nazo na ngabwe zitambula wano ku The Buzz UG twogera ku entertainment creative and performing arts music analysis ne commentary abakugutuba nabo kichinja olu kitwina twogera ku current events sports team tuba nayo eyabasajja abamanyi esonga ngabwe zili The Buzz UG with the number one edutainment channel tovako kumukutu.